Atene nkuletea Pastor Wilson Bugembe. Bobanga tona fumbira, who cares? Ayiko kuba nukata inaba aliseyo. Kubanga tugamba who cares inga fetugumide kuye. Na yaba ntungaba imbide Wilson Bugembe okufu kubala gomchala. Neche dachi, mwana mlenzi rumors zita nsokwiti ngana. Ziga ambibwa mbu, yandibanga afunyeyo Canadian gospel artist. Eranga manyage, manyikidua konga Friday. Mbwe edaba wade munteka teka. Ezo kubantino bategeka introduction ceremony in October. Eranga chigambiwa this lady, Friday girl. Asubiro kuingira umu October, okubanti banjuri ganwa. Bategese mikolo jino kuva January vajja bete kateka. Eranga yandibanga Pastor Wilson Bugembe agenda kuona empewo yechiro. Agenda kubanti ayingizao emali empia. Eranga anytime from now my niggers in October. Yandibanga munange bagenda kubanga bamu introducinga. Katumusabile bintu bino munange bibirenga ate sibya mbumbu ngade sibya kusaga saga. Kwabagambye anytime from now in October agenda kubanga ayingirao mwana mwala manyikidwa nga Friday. And in next year I think bajja kuba bategeka the wedding. So kati munange katusaba munaye Pastor Wilson Bugembe tukusanyukiddeko bobanga kitufu bagenda kubanga bakukuba ekidaala ogenda kuba nti owona empewo yekiro demume nabade bamwempikira kuba wadde aba kabaza abavaayo musema Katonda yakunda ze simanga Pastor Wilson Bugembe wengenda okusaba ndabe eriso lyantunuliza banange mujjewo follow photo omusajja kati avudde ku mudaala. Otherwise, make sure you subscribe on my YouTube channel. I love you so much. Bye-bye.